Program Music Box lunaku lwakubiri wasuza otya osibye otya otambudde otya olunaku olwaleero embeera eri etya tubaayo eno mpozi ng'ate tukikwasaganya mu mpolampola nze Sula Ssenyonga okubeera mpozi ng'ate nkutuusaako obulamu obulungi lambula obulamu obulungi byonna bisobola okubeera mpozi ng'ate bikutambulira tukyali ku story mpozi oba oli awo ey'abaana abaatemebwa waliwo ate ebipya ebizuuse waliwo epya ebizuuse omukyala amanyiddwa nga Flo bamukazaako lya Flo naye ndowooza ye Florence bwe liggwayo omukyala ono abeera mu bitundu by'e Bwayiise omukyala ono abeera mu bitundu by'e Bwayiise naye ng'ate bambi kibi nnyo omukyala ono agamba atya agamba bw'ati njagala owulize bulungi nnyo otegeere story eno bw'etambula omukyala Flo nti kinajjukirwa mujjukira bulungi story y'omusajja yatema abantu mujjukidde bulungi oba temumunamujjukira temumunamujjukira mumujjukidde omusajja ono gwogwo si gwe gusoose okutemula abaana ogwo si gwe mulundi gwe ogusoose okutemula abaana kitegeeza omulimu guno yagukolako dda omukyala amanyiddwa nga Flo from Bwayiise says she was the first victim of Christopher Okello Onyum. Her 1-year-old child, Osan Freeman, was brutally killed and her case file 003/19 was ignored because she is poor. Instead of justice, the killer was flown to US for treatment and later returned. Omukyala amanyiddwa nga Flo w'e Bwayiise agamba nti Christopher Okello Onyum ono yassa abaana yatta omwana we ow'omwaka gumu mutabani wa Flo era oggayo ono yamutta omwana baali bamuyita Freeman era naggulawo omusango nga guli ku file number 003/19 naye olw'okuba nti omukyalo ono bambi mwavu omusango gwe tegwawulirwa mu kifo ky'okufuna justice omusajja ono baamukukusa ne bamulinnyisa ennyonyi ne bamutwala mu Amerika gy'abadde ng'ajjanjabibwa mbu afune obujjanjabi tetumanyi yali ajjanjabibwa bwaki baali bamujjanjaba mutwe nga gutabuse bamujjanjaba kumugjamu kizimuzimu kya butemu oba lwaki nkomezaawo story eno nga njagala tugatte ani wa famire w'oyo omusajja eyabikkirira omusango ani wa poliisi ali mu buyinza eyatuula ku fayiro eyo mulamuzi ki eyazoganya fayiro ezo emisango ne gibula omukazi ye akyalina ne kesi namba akyagirina abaffe abamanyi amateeka emisango egyo gisobola okuzuukuka omukyalo ono yafune justice mbadde ndaba Archbishop Semwogerere Archbishop wa Kampala Semwogerere ng'agamba nti ayogedde ebigambo ne binkwasa nnyo nnyiike engeri gy'abyogedde ng'alaga nti bambi obwana baabusaze nga tebutegeera na butegeezi akaana akatoke kantu akasobola n'okukwata akambe ne kagala kakalye ekyo kinkutteko nnyo ate abaana babadde bato tasobola na kutegeera nti oba akambe ka bulabe gyali oba ki nedda so nempulira nga muli ekintu kinnumye kinkutteko Bishop oba Archbishop bw'ayogedde ekintu ekyo nga mutuufu olabira ddala kuba abaana abo mbalayi bonna babagize batimye ebifaananyi byabwe baana bato nti oli asobola n'okuzanyisa ekiyita n'agiteeka mu kamwa oli asobola n'okuzanyisa akambe ng'akateeka mu kamwa Bishop kyayogedde nti omwana omulaga n'omulaga akambe ng'ayagala kalya bwe yalowooza kyakuzanyisa oba kiteekebwa mu kamwa nti n'omwana baamusse nga tamanyi nti oba bamutta n'omutta kwegamba bingi Bishop byayogedde n'empulira nga binkutteko nnyo ne twebuuza ddala amateeka gakola ddi
munene ki owooluganda w'oyo omusajja amuddusa n'amutwala ebweru lwakola emisango n'adduka. Nzize ndaba ebintu ebyo nti emisango egyo gimala ne gifiira eyo ne mutandika okudda ku insensi ya simanya omuntu gw'abadde mulalu simanya yabadde akoze atya omuntu yabadde mulalu aba akyakola ki ku society oledda ssa abantu kitegeeza omumana muteeka eri wansi mu dungeon gy'aba abeera eyo mu solitary nga talina na muntu gw'ayogera naye paka lwafa kuba oledde mukitegedde mulalu kitegeeza ne gye mutwadde mu kkomera ajja kutta banne abo balina kubeerayo mu solitary wansi mu mazzi nga gannyogoga naye agamazzi aganyogoga solitary muziteekamu baana kubanga bayina enjawukana mu byobufuzi entegeera yaabwe endala nnyo bo bategeera Kyagulanyi tebategeera Mwami Museveni tebategeera Mwami Muhoozi abo bemuteeka eyo ne mulekawo abantu abatta abantu. I've seen Balamu ng'atutteyo sente amabugo President Museveni awaddeyo amabugo bukadde 10 kagamba nga ndaba omwana olinga mutunzi obukadde 10 omwana wo mutunzi obukadde 10 abaana bamama bagenda bafuna omanyine Balamu ono naye alina arrogance eyo awa sente ng'alinga ayamba obuyambi abantu. I'm sorry to say but engeri gyawaayo abanga ayamba obuyambi ennyo abantu nti babadde banaku nnyo nga ne baana barisiivinga sente kale bannaku ebadde baluma ninga bajula kuvuna mabuvuna balinga kwegamba bafunye ekyettabwe ennyo ne mufiiriddwa abaana mwe bantu mwe bakazi mwe namwe basajja mwe mulina okulemera ku musango guno omusango guno gutambule ate nsaba baloya abaliyo mudde mutukizo omusango ogwo mulabe namba officer kyabali ku file ya Florence oyo flow webwa yiso ya claiming anti omusajja oyo yamuttira omwana munoonye mulabani ali ku musango gwe nze nkimanyi mugenda kugamba kati gwe wamawulire wandibadde obikola eyo si BT yange nze nina BT yange there are those abakola investigative journalism abasobola ozikola anyway well and good basobola continuing ne bakola ekintu ekyo ne babuuza omukyalo oyo but nze ogwange gwa kujja kulaga nti kino kiri ABCD going into deep wali abalaba ino bikolako side yo si side mu binoonyerezeko muteekewo embeera mukole mutya but nosanga abantu nga nti abaana bafudde but still we have people abagala okukola showcasing bagala kola showcasing kibinyo banadini bakoze ogwabwe banadini bavudde ne boogera biboogedde babyogedde naye abantu tebajja kukyuka lwaki kubanga balina abawaganyaza nti olyazze asse omwana bamulinyisiza ennyonyi agenze olyazze asse bamutuwadde transfer mbadde mubalaba wali abatta like the soldiers ne babagira tetukyamulaba n'omusango ne gubira tebakyamuleeta mu kooti ogenda ogenda nti we transfer atidde Kampala ndiye bamutwala Kongo gye bamutwala akolera eyo bo tebafiibwa assets zaabwe naye singa omuntu bw'akola omusango aweebwa ekibonerezo ekijja mu musango gwakoze. Nabadde njogerako ku nsonga ya Kalabba ne babaawo amateeka yaŋŋambye nti anti kakati munnange waliwo ne basalidde ogwa Kalabba naye nga bagubasalidde mu bukyamu ne mbagamba fine naye ate oyo obujulizi obuliwo ddala nga butuufu oyo naye era still bagumusalira mu bukyamu bagenda gusala batya nga bagamba ekyagisa ebimu ku byagisaawo Kalabba bye bintu ebyo ebyokubeera nti omuntu olubamu babakwatanga ngabo mwala omukazi wali omukazi yafanana nnaku ezo yalumya story ng'agamba bali agenda muwanika lwakubeera nti muganda we yali mubbi nga ate mutemu basinkana mu taxi nga yava kusuubuleyo mu byalo fine wabeerawo abantu bati naye kireeta ekyo gwe mulamuzi butafaayo kusindiikiriza abantu balina kunoonyereza ku musango kuleeta bujulizi butuufu n'obeera ng'okolera ku biragiro by'abantu ab'enjawulo n'otagoberera n'otasala musango mu butuufu bwagwo oba ontegedde bulungi nnyo gusale mu butuufu bwagwo ojja kubeera mpozi nga ate oba oli awo osala ekituufu n'obujulizi ng'ofuna obutuufu. I've seen
ndabyeko kuba Nadini bonna abazeogera nga bagezaako atalisa okwogera ebigambo boli awo nenga yabagamba tebawulira. Wabaddewo Bishop Abela Reverend Father Bishop, I was stand to be corrected, we Masaka yabadde abuulira emisa ya Easter n'agamba nti bannaaye Masaka ebadde temanyiddwa nnyo mu bintu bino, naye omuntu wabanga afunye obutali bumativu yandibadde addukira mu kkooti kumuyamba, naye essaawa zino ekkooti bwebanga ekozesebwa kati kubeera nga ate ejjawo ekituufu nezzaawo ekikyamu, kitegeeza abalamuzi mulina ekizibu. Kitegeeza abalamuzi mukola ki? Mulina ekizibu. Ekkooti abantu badde bagiddukiramu kufuna bwenkanya, essaawa zino bwebanga abantu bagiddukiramu kukyusa bantu kye baasazeewo. Bino ne bigamba badde abyolekeza Justin Namere nti abantu baalonda owa NUP, Namere naddukira mu kkooti egyesazeemu ebyalondebwa bye bituufu, n'agamba ekyo ekituufu. Wano buli omu atapuse kike message ye, buli omu akitapuse bubwe, oba ntegeera, buli omu akitapuse bubwe. Naye ndowooza abalamuzi bonna rather abannaddiini abasinga bavuddeyo nga bakoolinga for justice, ne justice gye mukoolinga nga tetuuka. Omanye ebintu by'okubuulira in parables. Parables z'engero nti mubuulira muyita mu ngero. Abantu b'ennaku zino baafuuse bannamwatu, baafuuse bakwatulira. Bw'otamwatulira mu butuufu bwakyo asigala nga yeegeraga babadde tebagamba nze yandabe buli omu akitapusa bubwe. Nevaayo gwe nga Munadini ogambe nti gundi ekintu kye wakoze si kituufu, ebintu bye wakoze si bituufu, tereeza zaayo victory y'omuntu. Nze neewuunya abalamuzi nga wasoma emyaka gyo egiwerera ddala, kuba osooka n'osoma obwalooya myaka 4 n'ogattako omwaka gwa Law Development Center n'opracticinga lawyer n'obeera lawyer, then bakulonda ku bulamuzi n'otandika grade 1 grade simanya 2 3 simanya ate kati gwani, naye nojja n'okola ekintu nga kiyiwa buyiyi takana tosi ku bitabo byo n'entegeerayo. Nze neewuunya nnyo omulamuzi oyo yabola obululu mbwe yagamba tugende katusa tusange boxing nga simmenye tujja kugenda maaso tubali bwe ziba mmenye, n'azisanga nkuliko emmenye naye n'agenda mu maaso n'abala. Kati omuntu aba agenda kuddukirawa, omuntu aba agenda kuddukirawa. Bannaddiini mwe bali kwogera, era Kibishop Semwogere yagambye bannange effujjo eririwo erikolebwa ku bantu, violence, corruption, byonna atelisindowooza bibeera atelisinga bikomebwa. Naye Kibishop boosaba tebali redde kubikomya. Nze ndowooza olina kusaba bannayuganda ababonaabona bo bennyini kubyekomeza, nga bagamba nti bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omusaayi. Bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta musaayi. Kati omusaayi bwe gujja ennyo oyagala gukuggwemu oba oyagala osigale ng'ogukwatiridde. Ebintu ebimu babibagamba. Nalabye omukazi ng'avuma Bobi Wine. Ffe Bobi Wine watutama n'otutama, simanyi na kiki otwagaza. Kati laba basenze obuyumba baffe oba balowooza ffe tukukwese. Bobi Wine ali mu Amerika. Bobi Wine ali mu Amerika. Lumba abo abasenda akayumbako, ebyo babibagamba nga mwe muli mu protecting your gains. Those are your gains ze mu protecting you guys. Zezo gains zammwe. Bobi Wine weekwasa wa bwereere. Tewamuwa kalulu okusinziira mu bigambo byoyogedde. Tewamuwa kalulu. Musajja watu n'apuluka nga baagala naye mukwata n'agenda mu Amerika. Akaseera ke basendeddemu obuyumba n'okugoba abatembeeyi ku nguudo nga Bobi Wine taliiwo. Onooza baba waddewo ennaku ezimu abadde aliira ku nsiko. Abaffe yabadde asenda. Mube mutaaveeyo kwerwanako, ani agenda obbalwanirira? Mwe mulowooza bannabyabufuzi bagenda kubalwanirira? Mubijjawa?
muneyofuzi naye anoonya zize, anoonyawo waliira. Bwabanga MP wo nga kansala wo nga meya wo tasobodde kulwanirira, why do you think Kyagulanyi will fight for you? Kyokubiri, why do you hate Kyagulanyi? Why do you hate Kyagulanyi ali mu America nga naye yadduka musajja watu kukubya kugira? Bwe mutwe mwaddanga ku Besigye ne mugamba era musajja tetwagala ajeno mu kibuga ne yekalakasa ebintu byaffe ne byonooneka. Akatale ke Katwe bakochezza nga Besigye ali mu komera. Amazzi agayingira mu bizimbe mu kibuga Kampala nga hamu azimba. Byonna it happened when Dr. Kiza Besigye ali mu jail, when Bobby Wine is on duka. Njagala mumbulire kwabo ane yali mu mitambo gy'okukola ebintu ebyo. Be bantu be mwawagira, be bantu be mwalonda. Temwekwasa abantu mwabalonzi. Sajja yogedde ekigambo n'agamba abalonzi bafaanana ne be balonda. N'enkiraba wamma. Abalonzi mufaanana abantu be mulonda. Bwe mulonda omusiru namwe mubeera basiru. Bwe mulonda omugezi namwe mubeera bagezi. Mujja kwesiba nnyo kuba no simanya ba elite abo basoma, omuli ayogera oluzungu lw'amaanyi nnyo, then n'owulya simanya bano bagagga, abo bagenda obatomeza. Bo bafa kimu singa ennyumba yaabwe yingiramu kasente, bavuga mafuta ga bwerere ku misolo gye babasolooza. Mmwe mwabanaku emisolo gye babasolooza ne basasula ate bali ba elite mwe basolooza, buli kimu kibeera okke. Ebisigadde tebibakwatako. Lwaki bimukwatako? Yakuzaala. Mugenda biwulira. Badde mwami Lutamaguza agambye nti ebimu boli awo ku byamulume nnyo nti alina omulimu gwe yeeyama ng'ate oba alina ssente oba talina, oba ali mu palamenti oba tali mu palamenti, alina okuguggusa. Alina abaana baweerera. Abaana abo baweerera oba baagala oba tayagala balina okuddayo okusoma. Yabadde atambuddeko wa mukwano gwe Ssekabira yasanzeeyo abaana 11. Mwazadde nga bali bagamba abaana bo baabo babagobye. Namubuuza abaana abo bonna wabazaala otya? Nze mbadde sikimanyi ne palamenti terina ssente, ndi naye emisaala gyekulula. Bano abasajja batusasula ssente. Wadde bagamba Uncle Jude ennaku zino akasaala nga kalwayo, naye bwe kabanga n'aka palamenti kalwayo, ffe tukyakaabya akajanja tugume. Bwe banga eya palamenti erwayo nga tekyajja bulungi, tukyakaabya akajanja. Bw'oba olina wojja omusaala nga gudira eyinzeemu, boosi wo tomukwata mu bulago. Olaba eza palamenti zirwayo. Awo wandibadde ogumya n'ogamba naye mwandibadde musaasira, kubanga tuli mu kusomesa abaana. N'abaka ba palamenti awo mulaba nabo bennyini balina abaana b'abantu be baweerera be beeyama. Waliwo abamu abagamba nti newankubadde mu nzigi eyo naye nze ngenda sigala nga mpeerera abaana, nga bo tebalinga oli omusajja gwe mujjukira ow'eri Nsibambi eyagamba nti buli mwana addeyo ewaabwe. Kuba ogwo mulimu ba mwagweyama dda. Abakyala nga Maama Kadaaga bo basigala baweerera abaana kubanga omulimu bagupatana. www.komalafm.com kwoli program music box obale kubeera mpozi nga ate otambula nange bulungi nnyo. Emirimu nsuubira gitambulidde ddala, ogitegedde wa gye giva. Abakolera eggwanga mwebale, n'abalibba mwebale, wamu nammwe abatambula mu ntambula eri awo nga si ya buvunaanyizibwa nnyo, nga mulina okubeera nga obaoli awo mubeezaawo obulamu bwammwe mu mbeera yonna. Agakafuluma galaga nti ekitongole ekiramuzi kitegeeza nti omusango gw'omusajja yatemula abaana abana eggaba wiiki ewedde gugenda mpozi ate kutandika okuwulirwa wiiki eno, era nga gugenda kuwulirwa ku kitundu kyennyini ewaali ettemu lino. Bino akulira abalamuzi mpozi ate mu ggwanga Jane Francis Abodo yavuddeyo n'abyogera. Ekkooti bagenda gitwala wali eggaba wegenda okutuula. Naye mugyegendereza ekkooti gye mutuuza mu bitundu eyo omumeesingira apo abantu banyiivu nga n'abazadde banyiivu.
baagala kuwulira ku kifa si byagamba nti tumusibye simanya myaka 4 myaka 5 simanya myaka emeka wa tebyagala biwulira ebyo tebyagala biwulira. Anyway, mbadde ndaba story, people have problems. Kino kigende eri abawala. Abaana abawala mwina excitement mu bantu abamu. Abaana abawala temumanyi bizibu ate bakazi bannamu bye bayitamu. I've been watching a story of Anne Kansime, a prominent comedian. Ono ng'alina ne contracts ne TV za Tanzania ne TV zi Kenya lwa kuzanya comedy. Afunye sente nyingi nnyo ne banafa ba DSTV etc. Naye akulaga nti yatuukako ku kiseera nga yalina okwewasiza omusajja yesasule ne bride price dawale. Nga bw'oli bagamba nti omwana bamusanze embeerera ne bamuleetera embuzi. Nga Anne Kansime yalina okwewa embuzi olw'okubeera nga yeekuumye. Oba ntegeera. Yatuuka ekiseera nga ndowooza yeetaaga omwana, bazadde bamusaba omwana, bazadde bamusaba omusajja, nga buli kimu akikoze ssente azirina, ennyumba agirina, amaka amanene, nagaaka neewasizeyo boy. Nagenda okuwasa boy nga mutuufu talina kyamugattako. N'atuuka ekiseera n'agamba ye nfaaki, nali njagala kuzaala omwana namuzaala. Kiki? Era okutuuka nga baawukanye. Tolumbanga nnyo bufumbo kubanga olina pressure okuva mu bazadde bo b'abantu bo oba bawala banno b'okuze nabo. Ng'obalaba bonna bali mu bufumbo gwe atannayingira bufumbo. Ojja kugwa ku muntu nga si mutuufu. Toluubirira nnyo kugamba nti ogenda kunoonya musajja wa bbeeyi, simanya mugagga bikoze bitya, naye alina ebizibu bye. Oba ntegedde. Naye alina ebizibu bye. So mu mbeera eyo abaana abawala ekyo nakyo mukimaakinge. Buli kimu kikole mu mpola mpola. Tobeera taken up by peer groups. Ego ni mufumba ina boyfriend we avuga mahama nange nakunoonya wa Range Rover waaki. Omanyi gye bazijja. Omanyi gye bazijja. Nze kiringa abavubuka benda wakati abali mu bufumbo. Bajja gamba they are okay, but they are not okay. Mbadde ndaba boyfriend wa Purima abadde agenda okukola obwemusi wa Bitex. Naye ng'asoose mukiisinga ekyo kiraga ki? Akusibyeko libooni. Ageza akusange n'omuwala omulala zijja vuga. Gye bali abakazi abiwasiriza abantu baabwe, mumulabye Shakibu, mumulabye Bwadi Black n'abalala biwasiriza abantu baabwe. Naye abaana abo gye bali. Nze nako omukwano gwange yannyonnyola muyimbi Stiperman ye ng'akugamba nti ebiseera byamala ng'alina omukazi omukadde ng'abeera atamidde 24/7 alina kunywa buwalagi. Why? Okusobola okufuna sexual desire, appetite okubeera nga having a sex n'omukyalo oyo kubanga ali tebakwatagana mu myaka ng'alina kubeera ng'anywedde. Ng'alina kubeera ng'anywedde. So ye embeera abantu abo gye bayitamu. Tebali bulungi, temuddawo ne mugamba nti oba oli awo bali okke. Mbawadde advice yange sisa kuwogera ku bintu by'amaka kubanga mbimanyi bizibu nnyo. Ne kati gwe atannagayingira amaka nsooka ne nkugamba munnaye nga tonnagayingira nti gali ABCD. Bw'oba owulira n'otegeera, bw'oba totegeera n'obeera ng'oli awo bw'otyo. Ab'ebivulu bakaaba. I saw yesterday Abitex nga agamba nti bannaaye abantu bwavu bubaluma bungi tebasobodde kujja mu bivulu. Sente zibalemesezza okujja okusanyuka. Oyo n'akaaba already n'akasente akategeka ebivulu kava mu gavumenti tekamuluma nnyo. Naye olw'okuba nti alina kutegeka abantu bajje balaye byategese kitegeeza ki? Nti alina kubeera nga alindirira abantu bajje. Naye mu bwavu bwabwe tebasobodde kujja. You know? Mu bwavu bwabwe tebasobodde kujja kugamba nti oba kino kibeere ABCD n'ebirala byonna. So mu mbeera eyo
tubere nga tugira. So mu mbeera eyo ebivulu nabadde ndi ne JTB nangamba ebivulu abakoze tebakoze bivulu byaganye byasaze awamu enkuba yabakanzeemu awala bamumalinza okugamba tebasaliddwa nnyo lwa nsonga bannannyini bifo bebeetegekedde bannannyini bifo bebeetegekedde ebivulu ebyo nga tebalina kyakkola kubanga ne bapromota babadde babakuba enjawulo y'amaanyi nnyo ne bapromota oluusi nga nabo batya bagamba bannannyini bifo batuleega ssente ez'enkano ez'ebifo yaba biseera ate nga oluusi abantu tebajja kulaba. So kati endongo eri awo bwetyo tugibale mwemu ku bizinensi ezigenza okugwa nga bw'obadde olaba. Nze nabagamba sisita wange yali akola mu kikuubo naye waliwo transition ey'okujja abaali bakola mu kikuubo ebiseera ebyo abalina ssente. Abantu abaali bakola mu kikuubo mu abasinga baali Baganda. Mugenda gamba tribalistic but njagala ebeere ye reality. Abantu Abaganda bonna abaali bakola mu kikuubo mu abasinga baagowinga bankrupt bayavuwala. Either bakubisa URA oba bawoba ebintu byo bane bakola ekintu kyonna paka lo yavuwala. Ne baleeta generation ey'okubeera nga baleeta Abanyankole n'Abakiga babateeke mu business y'omu kikuubo. But olw'okuba they were not used ku business ez'obusuubuzi era nabo zaabalema nga ne ssente imagine baali babawadde mpe nabo byabalema era abasinga baddayo mu byalo abalala ne badda ku streets kubuulira njiri abalala ne bagamba katugende tulunde ente ezaffe. Kitegeeza ki? Buli muntu akola omulimu gwategeera. Bw'oba oli wakusponsoringa gwe nga gavumenti kuwa muntu mulimu muwe ssente ng'ogoberedde omulimu gwakola ne bizinensi gyakola agitegeera bulungi. So si kwata mwana wo olw'okuba yasomye omuteeke mu Uganda Airlines tabitegeera. Olinza okugamba muntu tebweru abisomye gwe yagambako nti abyagala tabigamba ngo nti abyagala. Lwaki obyo bimusibako bimukaka? You know? So embeera ezo tubeere nga oba oli awo oluusi tugira nnyo okubeera nga tukiyitiriza oba ontegedde ng'omusajja wo w'ettabu. Kakati naagava mu nkuubo galaga omanyi abannaffe aba NRM n'aba independent abamu abagira ku baali baze ku kadi NRM naye ne bagwa babakuŋŋaanyiza bonna babatutte kyankwanzi kukola kye tuyita brainwashing. Baboozeeku ku bwongo babateekemu mpozi ate oba oli awo mu ntegeera endala. Naye ekigambibwa kokasi eyo babitaddewo ng'abantu bano babatutte babasomese butya bwe bagenda okujja bateekewo babayise etteeka nga president parliament yeyina okumulonda 1 nga president parliament yeyina okumulonda. Then n'ekirala beeyongeza batya omusaala kuba ze emmotoka zaali nnyo already. Emmotoka y'omubaka wa parliament badde bamuwa obukadde 2 kati bali mu bukadde 320 naye zo zonna zigenda kuva mu mmwe abawa omusolo aba protecting gains. Oba ontegedde mmwe aba protecting gains mwe mugenda ozisasula mwagala oba temwagala mwe mugenda osasula ssente ezo musobole okubeera nga ate mubeezaawo bali ababedde bemwalonda naye nga wamukuwa akalulu ng'akuwadde 2,000 ng'akuwadde kilo ya sukaali. Abantu abo waliwo ka video kendayo omukazi nga akakanye ku bba n'amukuba oluvannyuma lwabba okumunenyaako nti lwaki yagenze mu ndongo ku Easter nga tamutegeezezza. Ebyo bibaawo kazi bagenda mu zikiraabu bakola batya nga teboogedde bibaawo era nze neewuunya bwewuunya. Ate ebbanga limu n'amala nga muvudde ku bakazi mujja funa emirembe. Nze mbibagamba ebbanga limu n'amala nga muvudde ku bakazi ng'okola bibyo mukazi takumenya ojja kufuna emirembe. Bw'oba osazeewo gavumenti owase funayo ennyumba eyiyo nga yiyo gwe nga ggwe. Abakazi bano tubeera nabo everyday 24/7 balabanga abatuyamba obuyambi okubeera naffe
negobera n'amakaago ng'ogenda n'obeerako eyeewuwo bw'agenda mu byagenzeemu oba ayenze oba akoze atya era ajammaladde agenda okutuuka eyo nga bali bamwendako olumu na lumu nga tebakyamulabamu value bw'ayendako ono n'ayendako oli n'agendako oli agenda olaba ekitiibwa kiweddewo ajja kwekkakkanya yekka abamutandika nga bamuwa emitwalo 10 batandika omuweereza omutwalo ajaga value yange erabika egudde nnyo bweti naye abasinga muddaawo ne mulwana ekiseera kino anyway abavubuka si banenya muntu aba kyalina amaanyi agalwana bati ffe abasajja abakadde abakuzeekuzeemu lwaki nandibadde nnwana n'omukazi era bwanyiiza ntambula butambuzi ne muviira nenneewambamu wiiki muweereza buweereza ssente wendolaba yakuweereza message akati anti nyagala lwogereko nti nkyali bize teekawo embeera either gamba twagenze fisa bbirira bw'oba oli musiraamu twagenze kubuulira njiri bw'oba oli musamize mugamba nagenze kusamira eno ebizibu bisisuse maka gange kangende nsamireko baleka bajjajja bambonereza lwe n'ensonga lwaki onjooga oba oli awo nina bye nakola okunyiiza abajjajja eyajawanawuliraga omusajja agenze mu nsaaso oyo tagenda kunzitavusa ajja kuteerera dde mu layini mbeere bulungi mweraba